Tandika ng'ogenda tambula kati ng'ogenda eri nga bw'onyuula. Bino byalimu ku bibala by'ennima. Kasoli ono nga wamulabye oyinza okugamba nti wa myezi 2-3 naye kasoli ono wa mwezi gumu. Awo nga nkozesa ku bintu nga ebigimusa obukuta obw'enkoko n'ekigimusa kyebayita ekya eddagala. totambula kati Nkozesa universal garden cure ya ddagala ya abo naye nga likola bulungi. Kasoli ono nsimba ekika ekya bike era kasoli ono omwetegereza si bwa bbanga ddene nnyo wa mwezi gumu naye bw'omutunulamu oyinza ogamba wa myezi 2 naye nga mwezi gumu gwokka. Olwekyo abalimi bakubiriza okukozesa eddagala eryo wamu n'obukuta obwo kubanga nze byenkozesa era binkolera ddala bulungi. Olwekyo abalimi bakubiriza okukozesa eddagala eryo wamu n'ebigimusa ebyo. Nange byenkozesa byobalaba ennimiro yange byeyagaza byebyange terina bulabe bwonna. Niba omaze okufuyira osobola okujja n'ofuna ekibala kyo noyozaako bwoza ne weerira bweri, terina buzibu bwonna eddagala eryo. Eddagala nsobola okulibaddiramu lye bayita erya garden universal garden cure. Likolera ddala bulungi, likola ku kasoli, nyaanya, tula, mboga, mwanyi, fene, buli ekibala kyonna ky'omanyi likolera ddala bulungi, terina buzibu bwonna. Nange lyenkozesa era mbakubiriza okulikozesa, terina buzibu bwonna. Weno munanga ndaba lyo eddagala mukulu Mandera yanga lyabadde ayogerako lye bayita organic crop pesticide. Eddagala ddungi nnyo ku bimera era nga tulikozesa okufuyira ebyuka ebyandirumbye oba ebirumba ebimera byaffe okuli emiyembe, okuli ennaanasi, okuli emboga, okuli enyaanya, okuli watermelon, okuli vakedo, byonna ebimera byomanyi nti birumbibwa obulwadde tukozesa ddagala lino erya organic crop pesticide. Ganda wange oba mwanyinaze eddagala lino ddungi nnyo kuba terina bulabe eri omwana w'omuntu yenna. Likozese.